nze Sekamiradu nina abafumbo bennalwa mu nsonga zaabwe ng'omusajja musiraamu nnyo n'omukyala musiraamu ddala naye omusiraamu omusajja nga yakaagaza mukyala we buli musajja gwamanyi fakiti kanjogere ku basajja babiri waliwo omukyala musiraamu abadde awangaala nnyo n'abawalimu naye ng'omusiraamu amwagaza bamaseeka Museeka amwagala, Museeka gundi amwagala, Museeka gundi amwagala. Kati nga ye mukazi wa mugabira buli omu. Buli gwamulabye naye nga mmuwa. Kati enkola efaanana bw'etyo. Omukyala oluusi avaamu afuna omutima. Obwagazi ne bugenda Seeka Nadawe nga bukola ki? Nga bukendeera gy'oli olw'ekyo. So endowooza ennungi ku bakyala baffe, endowooza ennungi ku baami baffe ebeerewo. Kyekigenda okugoba olugambo luli lwe tugamba bannayo olugambo abakajiiko nattabula bwe tukyogerako Seeka nga tetukireetedde ku hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu tuyinza okukireka mu bbanga omuntu nalowooza nti olugambo luli awo just lukomaawo naye omubaka sallallahu alaihi wasallama marra biqaburaini yayita ku kabbuli bbiri n'agamba nti innahuma la yu'adhabani abo abali omwo mu kabbuli babonerezebwa bali ku bibonerezo bali ku kibooko bakalirirwa guduwu wa ashiya omubaka n'agamba nti wama yu'adhabani fi kabiri naye omu ku bo yagamba nti wa amma al-akhar fakana yamshi binnamima yali atambuza lugambo alujja wano n'alutwala wano ye nga mutabuzi atabula wano atabula wali atabudde amaka ga wano gw'ofunamu ki omukyala okuba omusajja omwami w'omugongo ofunirawo era ani yagambye abantu abamu Seeka Miradu tubatwala nga bemikwano gyaffe n'omutwala ng'ogenze kuwasa mukyala wo tonnamugamba ogenze kuwasa namba 3 ogenze kuwasa namba 2 ye nga ali ku mukolo gwennyini n'akwata essimu n'ajjayo bw'ati n'akuba ebifaananyi n'asindika tebamututte ku mukolo kutegeeza omanyi nno gye tuli eno abisindikira mulala oli n'abituusako ogenda okuvamu gye wagenze okuwasa ng'amawulire gatuuse dda ewaka naye nga oluusi abamu abakyala tuwasa tetunnaba bagamba noga nja mugamba enkya ogenda okutuukayo amawulire nga gakusoseeyo dda kati byonna n'abyonoona naye byonna biva mu kintu kimu lugambo